Ne tujja ewa Nakasuwa, gw'osoose okutuwa ekyawandiikibwa. Nze Nakasuwa Gladys, laddu ekuba mujoozi, ng'ekyawandiikibwa kyange nkigye mu ntakamiza mu kitabo eky'Engero essuula munaana olunyiriri olw'omwenda. Byonna byangu eri oyo ategeera, era bya nsonga eri abo abalaba okumanya. Weewaawo, situlwayo pirya pirya tuba tuguddeyo ew'omwana muwala Namatovu Immaculate. Erinnya Namatovu Immaculate okuva mu Kikaaya College School. Ekyawandiikibwa kyange wamu n'endukusa yange Ndiwalana John Tana tukiggye mu Yoswa emu mwenda. Si nze akulagidde? Beera muvumu era beera wa maanyi. Totya era totekemuka, kubanga Yakuuma Katonda wo anaabeeranga naawe yonna gy'onoogendanga. Weewaawo, bwe tutuuse awo omutujju naye w'ayingiridde akulamusaako mu bigambo bye ebibawoomera wadde biba bizito ddala ne tubeera nga tugenda mu maaso. Mwesiimye Kodi Kodi Kigali ali waggulu omaze okuteekayo erinnya lyo olunaku lwokutaano olwa wiiki ejja lwe tusitula ennaku ziweddeyo. Kubira Christine Namubiru kati ku 0758 130 805. Ngambye 0758 130 805. Ate mmwe basiponsa baffe nammwe betwakonyeeko ah, Kojja Kigude ababuulira ba chiefs mwemanyi abamanyi ah, okusiima omulimu guno engeri gye gukolebwamu ah, omukulu Kaganda Peter naawe ekyo okimanyi obudde bwonna tulinze amawulire agatasobola kulinda omutujju n'akubuuzaako awo tebakutikka kyonoolya n'oboyanya ensingo Oluweneggu luba lwa bindakyalakya. Nkomyewo ekiro kya leero tulabe we twakomye akawungeezi akayise. Mbaaniriza nnyo yonna gye musinziira okuwuliriza. Ab'obulago temubusuula wala, bubeere kumpi wakiri we tunaafundiikirira nga waliwo naawe ky'oggyeemu mu bigambo bino. Tunaddingana nga nkomyewo. Omuzira Ndiga Mwami Bbosa mu Uganda Revenue Authority ne ttiimu yo tubalamusizaako era ne tubaweereza akatundu kano ke twolekedde okuyingiramu. Kale situgenda kulwayo, tugenderawo butereevu nnyo mu ssaala y'endukusa ne tulyoka tujja essaala. Ayi Mukama Katonda wange, nkusaba onnuŋŋamye nga nziramu ebibuuzo. Amiina. Kale Essaala teriiko ntono, ye essaala eba ssaala. Ayi Mukama Katonda waffe omulungi, tukwebaza olw'okutukulembera mu makubo gonna nga tujja okutuuka wano eno ku Simba, era tukusaba ne mu kino ekibira kye tuyingiddemu ekijjudde ssessota, otukulembere tusobole okukimalako nga tuli bawanguzi. Amiina. Zege. Ah, tutandise mu katundu ak'emasuka ak'emasuka omukontanyi aba amasuka bumasusi ah, tumuteekerateekera obubonero okuva kamu okutuuka ku bubonero mukaaga agenda amasuka okuva ku kamu okutuuka ku mukaaga akamu bwe kagaana amasuka n'agenda ku bubiri era ne bw'aba akafunye era amasuka n'agenda ku buddako bw'atyo Nakasuwa yasoose mu nsiike. Nakasuwa beeramu amaanyi eh, sitwagala wano tuwaliwo okubeera ah, Nakasuwa tuliwo bakika ki mu Buganda betuyita bazzukulu ba Kitanda? Bazzukulu ba Kitanda Abakasimba. Abakasimba akamu kagaanye eramuzi obubiri. Obulagala obubikka Katugeze ku nkoko eri mu luwombo buyitibwa butya? Obuwuuwo. Obubiri ne bugaana genda ku busatu. Njawulo ki eriwo wakati w'ebigambo bino kalannamye ne kalannamu? Ssebo kalannamye Gube gyonna mikeeka ssebo. Bika bya mikeeka. Njawulo ki eriwo wakati w'ebigambo kalannamye ne kalannamu? Kalannamye gubeera muka gwa kika kya mukeeka. Kalannamu kika kya nnyama. Obusatu bugaanye lamuza obuna. Obuna buubuno. Omukolo gw'okuyingira ennyumba mu Buganda gwe bayita batya? Okulya olubiika. Obwo obufunye obuna. Kati lamuza obutaano. Yes ssebo. Lamuza obutaano. Abanyolo babeera n'Omukama nga n'Abakyoli bwe babeera n'ani? Abachooli ssebo Babeera ne emolimoli. Emolimoli obutaano ne bugaana lamuza. Ssebo babeera ne Ikumbanya. Ah, no bugaana lamuza obuddako obutaano buganye lamuza omukaaga. Omukaaga guuguno. Ennyumba eyitibwa mpaawo gwe ntya ye nnyumba ki? Ey'ekisuuwa. Nedda omukaaga gugaanyi. Mpaawo gwe ntya. Ssebo mpaawo gwe ntya ye nnyumba Mukuumakijja. Nedda. Bali mu kibira. Nakasuwa bw'alabise mangu nnyo ne tukwata Namatovu Immaculate omuyizi mu Kikaaya. Kikaaya College School. Eh, kaza eddoboozi. Ba kika ki mu Buganda be tuyita bazzukulu ba Kitasingwa? Ba Kibe ssebo. Ba Kibe. Akamu ne kagaana, lamuza obubiri. Ye ssebo. Obulagala obubikkibwa ku mmere eri mu muwumbo Ye ssebo. buyitibwa butya? Obuwuuwo ssebo. Obwo obubiri obufunye. Mbweyanziza Kati ssebo. lamuza obusatu tulabe. Ye ssebo. Buli kitonde ekirina obulamu Ye ssebo. Katonda yakitonda ng'atonda ekisajja n'ekikazi. Ye ssebo. Mu mbeera eyo tubuulire, emmwanyi ensajja tugyawula tutya ku mmwanyi enkazi? Ssebo emmwanyi ensajja eba nnene ate emmwanyi enkazi eba ntini ku nsajja. Eh, zaawukanira mu bunene na butono. Oba obugaanye lamuza obuddako. Yes, sir. Omuntu ayitibwa omuzunzanjuki y'ani? Omuntu ayitibwa omuzunzanjuki ye muntu nga atambulatambula nnyo. Ne kigaana. Bugaanye obwo lamuza obulala. Kaakati lamuza obutaano wano. Yes, sir. Abaganda babeera ne Kabaka Yes. nga n'Abateeso bwe babeera n'ani? Babeera ne imolimoli. Emorimori. Obutaano n'obufuna lamuza omukaaga. Yes, ssebo. Ennyumba eyitibwa Mukulu Tatenguwa y'eriwa? Ennyumba Mukulu Tatenguwa ye nnyumba ennyumba enkulu ezimbibwa ku kiggya. Nedda ne bugaana. Ennyumba Mutatenguwa ye Mutatengu. Mukulu Tatenguwa. Mukulu Tatenguwa ye nnyumba ye nnyumba mwe basalira emisango. Bugaanyi. Ne tugenda mu bato, ne tugenda mu bato. Yes, ssebo. Abato. Angi ssebo. Luno guno omutendera tumufa ku ntumu ya bubonero naye mufe kuwangula gw'ovuganya. Ne bw'onoomuwangula n'obubonero bubiri. Tuli ffenna. Abato. Yes, ssebo. Wangi ssebo. Tuli waani? Wa Nakyanzi Denita. Nakyanzi. Wangi ssebo. N'otubuulira. Yes ssebo. Essaza ly'e Kyaggwe lirina Ssekiboobo ng'enessaza ly'e Kyaddondo bwe lirina? Kaggo. Akamu n'okafuna lamuza obubiri. Omwana atannayiga kuyimirira bulungi bagamba nti akola ki? Atengerera. Obubiri obufunye genda ku busatu. Kale lamuza obusatu tulabe omuto wano. Ngi ssebo. Bwe njogera ku kye tuyita obutuuliro otegeera ki? Kaba kabina. Kaba kabina. Obusatu n'obufuna lamuza obuna. Nsonyi zaaki? Okyogerawo kitya? Waliwo kigambo wano kye tuleeta nga tekisaana kuyita mu kamwa ka muntu era tekisaana kuwulirwa. Buli kigambo kirina okuwulirwa mu bujjuvu bwakyo. Ssebo. Tugende. Ye ssebo. Ente eterina mayembe bagiyita batya? Bagiyita bagiyita ente eyo bagiyita Bugaanye ogamba anti wano tuba tumasuka bumasusi. Otyo ne tugenda obwo bugaanye lamuza kaakati obutaano. Yes, ssebo. Singa ggwe Museveni. Yes, ssebo. Singa ggwe Museveni nga weebaza Katonda. Kintu ki kye wandisinze okumwebaza kati? Obulamu. Obulamu. Yes ssebo. Obutaano n'obufuna lamuza omukaaga. Omukaaga. Bwe njogera ku kaweke ne munyerere olowooza mba njogera ku ki? Ku nviiri ssebo. Omukaaga ogufunye. Ne mbweyanza ssebo. Aya ne tujja eri omwana omulenzi. Ndi walana John. Ndi walana John. Wangi ssebo. Otyo. Essaza lya Buvuma lirina Mbuubi. Yes ssebo. Nga n'essaza ly'e Ssese bwe lirina? Bwe lirina Mukwenda ssebo. Bwe lirina Mukwenda. Yes ssebo. Akamu kagaanye lamuza obubiri. Ssebo lirina Obadde ombuuziza ku ssaza lyaki? Twagenze dda lamuza obubiri. Toddangamu kibuuzo nga tokitegedde. Bw'okiddamu kitegeeza wabadde okitegedde. Eeh ffe tetudda mabega ate kuddamu kye bamaze kuddamu. Mu Buganda kigambibwa nti omwana bw'atandika okukuula amannyo afuna ssente. Aziggya wa? Ssebo bagamba mbu n'emmese y'ezimuwadde. Uhmm obwo obufunye. Bubiri n'obufuna yogera mwogeze amaanyi muve mu butiitiizi. Babalaba ku gundi naye muwotose nnyo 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 nnyo. Obubonero bwammwe bababulidde bwe mulina okweyisa. Mutuuse wano mufunye ekyeggulo ne mufuna ekyokunywa. Kakati lwaki mulabika nga mutidde nnyo? Guno muli ku mutendera gwa kusatu. Muzze muyita mu mitendera gyonna gye muzze muyitamu. Muli bawanguzi. Muwulira? Yes, eh, olulimi lutweyagaza luno mulwogere n'amaanyi ne bwe kuba kugwa gwa n'amaanyi. Yes, owulira eh, gwa n'amaanyi otyo. Kale ne tulyoka tujja tukyaliwo. Obadde okomye ku bumeka? Ku bubiri ssebo. Ku bubiri. Kale kati lamuza obusatu tuwulire. Yes ssebo. Kye tuyita omusekerannyuma kye ki? Ssebo eyo ebeera ngalabi. Ebeera ngalabi. Obusatu n'obujjayo. Jangu ku buna. Yes ssebo. Waliwo ebinyonyi bibiri. Yes ssebo. Abantu bye basinga okweraliikirira ennyo mu Buganda wano. Yes ssebo. Ebinyonyi bino basinga kubyeraliikirira ku kulya nkoko. Oyinza okubimanya n'obimpa? Ssebo kuliko Kakubampanga ne kubeerako ne ne kubeerako ne kubeerako Kakubampanga ne kubeerako ne Tugende. N'alaalira obwo buganye kaakati lamuza obutaano tugire. Singa gwe Museveni naawe. Yes ssebo. Ng'osaba Katonda akuweeyo ekintu kimu kati wandimusabye kuwa ki? Ssebo nandimusabye obutanzigya mu ntebe. Obutakujja mu ntebe. Yes ssebo. Obutaano n'obufuna. Lamuza omukaaga. Jangu ku mukaaga. Bwe njogera ku nkobogo n'embaliga mba njogera ku ki? Oba oyogera ku nkula y'amagulu. Omukaaga ogufunye. Wewaawo, wewaawo. Tugenze tuli wa mwana muwala Nakasuwa. Era nga akatundu ke tugenzemu bassebo ne bannyabo ke katundu ka Sula Nonde. Wano omukontanyi abeera alina omukisa okulonda munne singa ekibuuzo ekibuuziddwa munne aba akiragajjalira. Tugenda balambulako nammwe ali ku ssimu yo mu kaseera kano ng'ogyeko abawerekedde abakontanyi abali wano. Tandika okubeera nga weegeza mu ssimu 0 4 1 5 4 3 6 9 7 oba 0 7 0 4 9 7 3 0 0 0. Olutandika okulengera fayinolo, tandika okweteekateeka mu ngeri enjawulo nti nange nja kubeerayo ku fayinolo y'engule. Otyo? Yes ssebo. Nakasuwa. Wangi jjajja. Tuli mu ssula nnonde. Yes ssebo. Wano we mulina okwetegereza zisessota. Olubiri lw'e Mmengo lwamalako ebbanga nga lukola nga nkambi y'amagye. Olubiri luno oluvannyuma amagye gaayammuka olubiri ne luddizibwa Obwakabaka bwa Buganda. Olubiri luno lwaddizibwa Obwakabaka bwa Buganda mu mwaka ki? 1997. 1997, obubonero n'obujjayo busatu. Mbweyanziza nnyo ssebo. Bwe kiri, kaale. Ne lulyoka tujja ewa Namatovu Immaculate. Namatovu Immaculate. Wangi ssebo. Ogenda kutubuulira. Yes ssebo. Kabaka wa Buganda ki eyatuuma ennyumba ye erinnya lya Konkome bbi lyeyina nnyini Kigagi? Oyo yali Ssekabaka Kiggala. Kiggala. Yali yali Ssekabaka yali Ssekabaka Tekiriimu? Kiyemba ssebo. Eh? Kiyemba. Tereza erinnya nja kuddiramu. Tereza erinnya situlina Kiyemba. Yali Kiyimba ssebo. Kiyimba. Kiyimba. Obubonero busatu. Bweyanziza. Weewaawo, weewaawo. Otyo ne tulyoka tujja ewa Nakasuwa. Yes ssebo. Nakasuwa wano tubeera tukubuulira butereevu nnyo nti akatundu kano twegattira wamu ne Uganda Revenue. Kakasa kakasa nti okimanyi kuba kino kikulu nnyo eri eggwanga nga kikutuusibwako Uganda Revenue Authority, developing Uganda together. Twongera kutegeeza butegeeza nti olunaku olwaleero bwe luba luyise olunaku olw'enkya yitako ku kitongole kya Uganda Revenue Authority Nakawa omanye oyambibwe ku ngeri gy'ogenda okuganyulwa mu kisonyiwo kino kye bawadde eri abo abakaluubiriddwa okuwa omusolo nga kivudde ku ngassi eyeetuuma ku musolo gwabwe. Gendayo olabe, bagenda kukubuulira engeri gy'ojjuzaamu, engeri gy'otandika olugendo lw'okukusonyiwamu omusolo guno osasule guli gwokka gwe wali oteekeddwa okusasula. Bagenda na kukuyambako okwongera okumanya enkuma y'ebitabo byo, ebitabo obikuuma otya mu ne bibeera n'omutindo URA gwesuubira nti bw'oti bw'oteekeddwa okukuuma ebitabo byo. Bagenda na kuyamba mu kubaganyemu n'ebirowoozo mwe mwandyetaaze kiki ekiba kikyukamu mu mpeereza ya URA ng'ebaweereza ku lw'obulungi bw'eggwanga lino mu kukuŋŋaanya omusolo. Tuli wano Nakasuwa. Yes ssebo. Nakasuwa. Wangi. Ekigambo omusolo. Yes ssebo. Ekigambo omusolo. Yes ssebo. Omusolo liba linnya. Yes ssebo. Ate ekikolwa ekiva mu linnya omusolo ne kibeera? Okusolooza. Okusolooza. Obubonero busatu. Neeyanzizza nnyo ssebo. Ne tujja ewa Namatovu. Wangi ssebo. Namatovu. Wangi ssebo. Tuzze twogera ku kisonyiwo kya Uganda Revenue Authority. Yes ssebo. Mwegenda okusonyiyira abo bonna abazitowereddwa omusolo. Yes ssebo. Ekisonyiwo kino kigenda paka nnaku za mwezi meka era mwezi ki? Kigenda paka nga 31 Desemba. 31 Desemba n'ofuna obubonero busatu. Mbweyanzizza ssebo. Weewaawo. Kojja Kigudde awo aba aduumira. Essota lyo lijje. Bwe kiri. Empiki mwezi. Essota litema mukontanyi, lyegendereze terikubojja, bwe likubojja terivumulwa. Nakasuwa Gladys. Wangi ssebo. Abaganda tebaatuukiriza nti muwogo akaawa. Yes, ssebo. Bagamba batya? Nti alimu akantu. Essota oliyiseeko. Neeyanziza nnyo ssebo. Tugende ewa Namatovu. Wangi ssebo. Lumonde bw'awutta ennyo, Yes, ssebo. Abaganda bamuyita batya? Oyo aba ekiwutta ssebo. Aba Essota likutemye. Hey, tukyali tugende. Yes, ssebo. Akasuwa Ow'enjovu. Ow'enjovu. Kakati ow'enjovu wuliriza. Yes, ssebo. Ab'enjovu be baasamiriranga Lubaale omukulu ennyo mu Buganda wano yalinga Lubaale ki oyo? Katonda e Butonda. Oba kikomya mu kkubo mbadde nkutema akabonero. Neeyanzizza nnyo ssebo, neeyanzeege. Weewaawo, E Butonda. weewaawo. Singa bakubuuza nti ekyo kiri ludda wa? Kiri mu Kyaggwe. Katonda e Butonda mu Kyaggwe. Tugende. Ewa Namatovu Ojja. Immaculate. Yambako omuwala ono akazindaalo kamutawaanya. Ow'engabi Namatovu. Wangi. Kasookemu semberi eno. Awo, genda. Namatovu. Wangi ssebo. Edda Nsamba jjajja w'ekika ky'Engabi Ye ssebo. yatalanga ejjoba Ye ssebo. ng'akubirwa n'eŋŋoma ezaayitibwanga zitya? Entamiivu ssebo. Obubonero busatu. Mbweyanze. Nakasuwa Gladys. Wangi ssebo. Ekikolwa ky'omuntu okukuula omuddo ogwetoolodde ekitooke n'alyoka ayunja ettooke, ekikolwa ekyo Abaganda kye bayita ki? Okukwana ettooke. Obubonero busatu. Mbweyanzizza nnyo ssebo. Obadde oyagala kumulonda? Mm. Kaakati naawe ekikyo kiikino. Yes sir. Bw'ogenda kumbuulira Yes sir. ekikolwa eky'okuyungira ettooke eky'okuyungira omuntu ettooke mu lusuku n'olimuwa Yes. Abaganda kye bayita ki? Eh, waayo obadde otya? So, okuyungira omuntu ettooke n'olimuwa. Ekibuuzo okitegedde? Ddamu nti ye oba nedda. Eh. Ekikolwa ky'okuyungira omuntu ettooke mu lusuku n'olimuwa Abaganda kye bayita batya ekyo? Okuyunjiza ssebo. Nedda. Nendukusa zaagala kulonda zo. Omutaasa? Eh? Yugira ng'omusajja omusajja gwe. Ekikolwa ekyo bakiyita okuddiza omuntu. Nedda. Nakasuwa gwe omulonda? Mulonda. Oyagala ndukusa yo eba emulonda? Londa. Kasa kigirema tetugukuddiza. Okusuulira akambe. Kigaanyi tetugenda kukibawa. Okusuula akambe. Kibalemye. Kati Nakasuwa obubonero bukuyise emyagaanya gy'engalo. Kale. Essota lijje wonna. Essota lyegendereze tirikubojja Nakasuwa. Wangi ssebo. Kabaka abeera n'olubiri nga ne Katikkiro bw'abeera naki? Butikkiro. Butikkiro n'olisomoka. Neyanza nnyo ssebo. Aha, ne tujja ewa Namatovu. Wangi ssebo. Namatovu. Wangi ssebo. Katikkiro abeera n'eddamula. Yes ssebo. Nga ne Ssaabalangira bw'abeera naki? Segulire ennume ssebo. Segulire ennume n'oliyitako. N'oliyitako. Nakyanzi, bino bigambo bya bulijjo naye biyinza obbakaluubirira ku myaka gyammwe okwawula. Yes ssebo. Kale tubuulire, njawulo ki eriwo wakati w'okusumika n'okusumikira? Okusumikira kuba kubuulirira musika. Okusumika kwe kwambaza omusika. Olubugo. Olubugo. Kwe kwambaza omusika olubugo. Yes sir. Kati oyagala tugamba kigwe. Mulonde tulabe. Okusumika kye kikolwa ky'omusumisi okutuuza omusika. Ate okusumikira kye kikolwa ky'abantu ababaddewo okujja okubuulirira ono omuntu abeera asise. Tolina nnyo njawulo lwakuba oli ye takigenze nnyo munda naye naye kyenkana kyayogedde. Obubonero abufuna oli. Mbweyanzizza nnyo Mwami Jjejje. Kaakati ne tujja ew'omulenzi. Wangi ssebo. Tubuulireyo abantu babiri. Ye ssebo. Tubuulireyo. Ye ssebo. Abantu babiri abasobola okusikira ssengaawo singa aba afudde. Nze mbeera nsobola omusikira ssebo. Mulonda. Ssebo nterezaamu. Munyumirwe engule tuli wano, tuli wano. Aha. Singa ssenga wange abeera afudde. Omwana wa taata wange abeera asobola omusikira oba omwana wa muganda we. Sooka olindeko. Aha, omwana wa taata wo nga baba bajja kukulonda. Omwana wa taata wo omwana ki? Omuwala. Omwana wa taata wo omuwala aba asobola, lwaki togamba nti mwannyinaze aba asobola okusikira? Mwannyinaze aba asobola osikira. Senga. Ate owokubiri? Nasabye babiri abasobola okusikira sengaawo singa baafudde. Ssebo, omuntu omulala abeera asobola omusikira ye muganda we nga muwala. Muganda we nga muwala. Eh, obubonero busatu n'obujjayo n'obujjayo wadde ng'osoose tuwa lubatu lwa nseko gwe kenyini ng'omusitukiddemu. Kale ne tukomawo ew'omuto Nakyanzi Denita. Nakyanzi Denita. Wangi ssebo. Ne tubuuza. Ye ssebo. Nti tubuulireyo ebintu bisatu. Ye ssebo. Omuntu by'akola. Eh? Ye ssebo. Tubuulireyo ebintu bisatu. Ye ssebo. Omuntu by'akola nga n'ekinyonyi kibikola. Omuntu afuluma. Omuntu alya. Bw'oba ng'oddamu okumalayo eh, ekibuuzo okitegedde, olulimi Oluganda luwoomu. Kati tugambye tubulireyo ebintu bisatu omuntu byakola nga n'ekinyonyi kibikola. Kati obeera okumalayo olulimi n'oluwoomesa obeera oga nti omuntu alya n'ekinyonyi kirya. Ntegeerekeka? Aha, ddamu tulabe, twasabye bisatu. Omuntu alya n'ekinyonyi kirya. Omuntu afuluma n'ekinyonyi kifuluma. Omuntu omuntu afuna akaseera n'awummulako n'ekinyonyi nakyo kifuna akaseera ne kiwummulako. Obubonero busatu. Ne mbweyanza. Obubonero busatu. Abatuuliriza toyinza kusubwa kulaba baana bano ng'emitwe gisaanuuka ku lunaku lwa fayinolo. Mujja kukkiriza nti ebibuuzo engeri gye tubireeta mu ngule si yeeno eyammwe eya bulijjo, era ekyo mukiwaako obujulizi. Awo abamu mwe musinze okutendera obuwoomi bw'olulimi, naye ate nga tugenda wala nnyo kati mu kuwagala mu ntendeka eh, eyasikidde entendeka n'enjigiriza ebaddewo nga amakanda egasimba ku baana kwerowooleza. Tuli wuwo omulenzi. Wangi ssebo. Gwe tubuulireyo Ye ssebo. ebintu bisatu omuntu by'akola Ye ssebo. ng'embuzi tebikola oba ng'ensolo tebikola. Ebintu bisatu omuntu by'akola ng'ensolo tebikola. Ssebo, omuntu anaaba ate ensolo tenaaba. Ssebo, omuntu asalako enviiri ne yeerongoosa ate yo ensolo tesobola kukikola. N'ekirala, omuntu asobola okuyiiyaayo ebintu ebipya okugeza ng'amasimu, biki biki ensolo ky'etasobola kukola. Ensolo kyetasobola kukola. Munno agamba mbu abadde akulonda alinganga alina kyawakanya. Ontereezaamu. Eh, ku ebyo byonna kiki kyojjamu kubanga na endukusa ya nama ya Nakasu eringanga ega nti olinamu kyotaddemu nga yalowooza nti nakyo nti ensolo ekikola. Ssebo okunaaba. Okunaaba. Kati ekyo oyagala kijjamu oteekemu ekirala. Okizudde nga n'ensolo yandibanga enaaba. Ye ssebo. Aha, kati ekyo n'okijjamu n'oteekamu ki? Omuntu bw'afunamu olungubangu oba n'alwalamu agenda mu ddwaliro. Ensolo ate yo tegendayo. Omuntu agenda mu ddwaliro. Ensolo tegenda mu ddwaliro. Kati omulondo ogamba otya ggwe? Omuntu. Ah, okumulondako obeera olina ah, osinziira nti alina kyataddemu ekitali kituufu, olinako kyowakanya nti kubanga abyogedde bisatu, olinako kyogamba nti ekyo lwakukigira ekyo eh, eh, n'ensolo zikikola. Ensolo bazijjanjaba. Iye ensolo bazijjanjaba. Omuntu talya muddo naye ensolo zirya omuddo. Omuntu talya muddo. Talya muddo. Alya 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 enva endiirwa. Enva endiirwa ne zibalibwa mu ki? Nago guba muddo naye gwawukana ku bino. Ah, kakati obubonero tujja bukuwa omulenzi obulenzi tujja bumuwa obubonero tujja bumuwa ah, omutujju ndowooza ne mbakuwaamu eh. mm. Mm. Kale katugende tugenda waani Nakyanzi Denita. Nakyanzi ye waaki ye w'ente? Ye ssebo. Ow'ente? Ye ssebo. Mu by'owulira ku kika ky'ente, jjajja waakyo Katongole bagamba nti okujja mu Buganda yavaawa? Bunyoro ssebo. Obubonero busatu. Ne mbweyanza. Tugende. Ow'emmamba? Wangi ssebo. Mubiru jjajja w'ab'emmamba. Ye ssebo. Kigambibwa nti yali nnyo ku nnyanja okwo. Ye ssebo. Okutuusa olunaku bwe lwakya n'ajja ku lukalu. Naye ku lukalu yaggukira wa? Ssebo, ku lukalu yaggukira mu bizinga by'e Ssese. Aa, ebyo biri mu nnyanja. Ssebo, yaggukira mu ssaza ly'e mu ssaza ly'e Buddu. Mu ssaza ly'e Kyaddondo. Nedda. Omulonda? Mubiru yaggukira Kigungu e Ntebe, eryo liba ssaza ly'e Busiro. Tugende ewuwo ow'ente. Ye ssebo. Ogenda kumbuulira? Ye ssebo. Omuddo oguyitibwa ebirumbirumbi bwe gukula guvaamu ki? Guvaamu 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 ŋŋumiikirizaamuko guvaamu bisagazi. Obubonero busatu. Mbweyanza ssebo. Tugende. Wuliriza kino ow'emmamba. Yes ssebo. Omuddo oguyitibwa cuucu bwe gukula guvaamu ki? Mulonda. Nange ŋŋumiikirizaamu omuddo oguyitibwa cuucu eh. bwe gukula era guvaamu cuucu. Kati Netereezaamu. Tereeza. Bwe gukula guvaamu mukonzikonzi. Obubonero busatu. Bubadde bukuyisa emyaka. Akajanja kobadde ogambye kati kagenda kutuukirira. Kaana kalenzi kano kalabudde munne waako mutwale eri akajanja. Katujja ewa Nakasuwa. Yes ssebo. Nakasuwa. Wangi jjajja. Gwe mu kulabako gye tweyongera akaana okawona oba tokawona kano? Ssebo nja kukawona kano. Katulabe ate Ssessota. Ssessota naye nja muyitako. Kaakati ne tujja. Ye ssebo. Nakasuwa. Ye jjajja. Wano ne tubuuza bwe tuti. Ensolo tuyina ensolo nnyingi. Ye ssebo. Naye lino linnya lya nsolo. Si lwakuba nti mu butonde bw'eyitibwa, naye eyitibwa erinnya lino olwa olw'engeri gy'ejjamu gye tugamba ensolo gye tuyita empano yefaanana etya? Ensolo gye tuyita empano efaanana etya? Lino si bbala, si ki, naye yeringanga bw'onoolaba bwe tugamba nti embuzi eweebwa omwana omuwala eyeekuumye obulungi. Kaakati ensolo gye tuyita empano yeefaanana etya? Ssebo ensolo gye tuyita empano yeeyo Ensolo gye tuyita empano yeeyo embuzi eriibwa ku mukolo gw'okumala abalongo. Mm-hmm. Ssebo eh. empano Ebeera mbuzi gye balya ku mukolo gw'olubiika. Ah. Omulonda naye lwaki toyogezaako ku ddoboozi nowulikika obeera nga ayogerera mu kaama obudde bwonna empano y'ensolo Singa nsibya kisuule embuzi yange Embuzi eno Kisuule tagisibira bwereere. Kati olabye gye tulaga? Empano y'ensolo gy'ogabana oba gy'owaayo ng'omugabo gw'oyo eyakuwa ensolo ey'okusiba. Bajjajjaffe wano bagikozesanga bakozesanga nnyo enkola eno okugezaako okwagaliza bannaabwe nabo bafune. Nabo bafune. Bw'atyo kyava akwata embuzi enzadde n'agisibisa Kisuule nga bakkaanyizza nti bw'ezaala Mukitegedde abatuwuliriza? Era ssebo ndowooza kyaleeta nnyo n'enkolagana nnene wakati w'abantu amaka ku maka mu Buganda wano ekitakyaliwo. Si omusumba Katonda gwe yannyula mu bulamu bw'ensi eno ow'e Masaka bamuyitanga John Baptist Kaggwa. Yakozesa enkola eno oku, okusaasaanya obugagga n'okusitula omutindo gw'amaka mu Masaka Diocese. Kino yakikoleranga ku nsolo, ku nte. Era bwe bakuwanga ente enduusi nga bwe omulimu gwo guli gumu nti oluba okuzaala ennyana oluba okuzaala ennyana, ennyana eyo ogiwa omuntu addako mu kugabana okwo. Era mu nkola eyo Bannabuddu bangi nnyo ne weesanga nga baasobola okugabana ne babeera n'ente ey'amata Mu maka gaabwe. mu maka gaabwe. Otyo ne tujja ewa Namatovu Immaculate. Namatovu Immaculate. Wangi ssebo. N'otubuulira. Yes ssebo. Bannayuganda kye tuyita ekiddo. Yes sir. Bannayuganda kye tuyita ekiddo kati. Yes sir. Bajja kutegeererawo ekiddo ekyazinga ennyanja Victoria oba Nalubaale. Yes sir. Ne kiyigganya nnyo n'abantu ne bakiyigganya naye nga nakyo tekigenda. Yes sir. Okwo kwe kwava abantu ne bagamba nti wajjanga ekiddo. Yes sir. Bwe kityo erinnya Kiddo ne libeera nga litutte amakulu malala. Naye mu Buganda wano Omuganda ayina mu middo gyonna ye ky'ayita ekiddo. Yes sir. Muddo ki? Gwa ssere ssebo. Gwa ssere. Lwe lumbugu ssebo. Ekiddo. Nsuubira Nakasuwa okumulonda naye alabika alinganga afaanana oga nti agenda kwenenya omuntu. Ewe siga omuzinda muweereze muweereze mutaasa. Ssebo ekiddo. Yogera nnyo yogera nnyo tuwekekereza. Ekiddo gubeeranga muddo gwa cuucu. Mbeera Nakasuwa mbadde nnonda ekibuuzo kino oba nfa nakyo ne nfa nakyo kubanga kigenda baluma nnyo nga nga mbawadde ansa yaakyo. Okomyewo. Ne Nakasuwa n'atalonda. Omuganda ky'ayita ekiddo gwe muddo gwa bbuza. Akiyita ekiddo kubanga kikafuuwe n'okiteeka mu kyogero ky'omwana. Tuli ffenna. Kale ne tulyoka tujja ewa Nakasuwa Gladys. Nakasuwa Gladys. Wangi ssebo. Ku nnyanja ze tulina wano. Yes ssebo. Nnyanja ki ku mulembe gwa Amini eyabbulwamu omukulembeze wa Zaire n'eyitibwa Lake Mobutu? Eyo Nalubaale. Nalubaale? Lake Mobutu. Ssebo eyo yali ennyanja George. Ennyanja George. Ssebo Lake Mobutu. Lake Mobutu. Lake Mobutu eyo yali nnyanja Albert. Katonda azizza buzza bibye kubanga obadde ozirawunamu oziyita mu Era buyisi. mwebaza bwebaza. Obadde oziyita mu buyisi mbako banga nakwanguyidde okukusalako okusinziira ku budde. Lake Albert ye nnyanja gye ayitako Lake Mobutu. Ne tujja ewuwo. Namatovu Immaculate. Abakulembeze bwe babaawo batuuma ebintu bingi okusinziira ku mirembe gyabwe. Yes, sir. Mu buufu bwe bumu, nnyanja ki Gye babbulamu erinnya ly'omukulembeze yennyini ne bagiyita Leeka Amiini. Leeka Amiini yali Kyoga. Aa. Nalubaale. Eh? Nalubaale. Naawe nja kukkiriza emirundi esatu nga munno bw'akoze okome ku gusembayo. Wakeegezaamu ebiri okoma ku gusembayo. Yali Katwe. Leke Katwe ne kigaana. Aha. Ennyanja teyaliiyo. Teyaliiyo? Yaliyo. Bagiyita Edward. Omanyi Mutujju tulina we tugambira amagezi amazaale. Omutaasizza Leke Edward gye bayita nga Leke Amini. Kubanga omuntu otunulira muleke bwabanga ezimu ziri bazogeddeko dda. Omala gaga nti kanfafagane na kino ekiba kibe. Eso taligalule wonna. Wonna? Kale. Esota litema mukontanyi lyegendereze tirikubojja, bwe likubojja tirivumulwa. Nakasuwa Gladys. Wangi ssebo. Ennyama eyitibwa enkaabire yeeriwa? Ennyama enjigge. Esota oliyiseeko? Neeyanziza nnyo ssebo. Namatovu. Wangi ssebo. Enswa ezeekuŋŋaanyiza mu masanso g'emiti ziyitibwa zitya? Enswa ezo ziyitibwa enswa ezo ziyitibwa omuganda se. Ate balonda wano bwe kimulema ng'essota limutema. Koze eyo ndukusa ye. Kale muwe omuzindaalo. So baziyita endaalira. Essota libatemye. Enswa ezo baziyita muzinge. Essota libagasse ekinywa. Kale tuzeeko ekigere. Omutujju yajja. Basaba ne banyabo bwanga oli ku radio yo ako 04 4 5 3 6 9 7 kojja wakayise ani asinga. Ani asinga okusinzira ku bw'obawulira. Tugende Nakasuwa. Wangi omutujju. Omukazi olubuto bwe lumulwako nga taluzaala. Abaganda bagamba nti omukazi oyo mulega. Twagala kuti eyo si gye tulaga. Abaganda bagamba ki ku lubuto olwo? Nti baalumusibirako. Yes ssebo. Lubuto bakumusibirako. Ngenda kuwa akabonero. Neeyanziza nnyo ssebo, neeyanzeege. Bagamba nti baaluwanika. Tugende. Ewa Namatovu Imati. Namatovu. Wangi ssebo. Mpa ekintu kimu. Yes. Omukazi ali olubuto. Yes. Kye batamubuulira naye nga kikwata ku nsolo. Ensolo w'eba efudde tebamugamba nti efudde. Nga kikwata ku nsolo. Ng'omukazi ali lubuto tebakimugamba. Ensolo w'evaamu olubuto tebamugamba. Ensolo evaamu lubuto. Kwata omuzindaalo oyogere ebigambo byo tuwulire. Tebamugamba ku musota. Tubadde tutereeza ky'oli. Kwata omuzindaalo ogumuddize. Ensolo eba n'olubuto. W'ebanga esowodde ssebo. Obubonero busatu. Bweyanziza ssebo. Tugende. Nakasuwa Gladys. Wangi ssebo. Lwaki olowooza muddize omuzindaalo? Lwaki olowooza tebamugamba ekyo? Anti bawanuuza nti naye omwana ali munda ayinza okufaamu. Kale komyawo omuzindaalo. Tugende Nakasuwa Gladys n'olugero. Yes ssebo. Kyagonja kizira ku ttu. Ekiki? Kyagonya kizira ku ttu. Ekitooke. Nedda. Kyagonja kizira ku ttu. Ekiwago. Nedda. Kwata omuzindaalo muwe tulabe. Ekyayi. Ekyayi. Obubonero busatu. Weewaawo. Nakasuwa anyenyeza omutwe naye nange mukkirize olulimi oluganda lusava kyotalaba. Emizizo egikwata ku gonja n'ebyayi. Ne situgenda genda mu mbu za bigambo kubanga awo tujja kuba ate twongera kutabula bantu naye olina akugamba nti kya kyagonja kizira kuttu mm. ekiki awabeerawo magezi mazaala olumu kwata omuzindalo namatovu luno olugero omulyazaamaanyi aguttira ku ntumbwe omuki omusango omulyazaamaanyi aguttira ku ntumbwe eh? omudidi se omudidi nedda nedda omulyazaamaanyi aguttira ku ntumbwe eh. Mumulonda. Kwata omuzindaalo. Sebo omusota. Nedda nedda. Sebo omulyazaamaanyi aguttira ku ntumbwe. Kigaanyi. Omulyazaamaanyi aguttira ku ntumbwe omukago. Mbafundikidde. Essota lijje wonna. Kale kale kale. Mhm. Aya. Essota liiryo mulyegendereze eterikubojja. Nakasuwa. Wangi ssebo. Okuwaŋŋangusibwa kwa Kabaka Muteesa Owookubiri okwasooka kwaliwo mwaka ki? 1953. Essota n'olisomoka? Wululu! Ne tujja ewa Namatovu. Namatovu, Wangi ssebo. okujjukira n'okukuza amatikkira ga Kabaka Ronald Muwenda Mutebi eh, kwatandika mwaka ki? 1993. Okukuza amatikkira na. Okujjukira n'okukuza amatikkira ga Kabaka Ronald Muwenda Mutebi Owokubiri kwaliwo mwaka ki? Okujjukira n'okukuza amatikkira ge 1994. Yogera nnyo. 1994. Yogera nnyo. 1994. 1994. Yes sir. N'oliwona. Ah, ne tubuuza wano. Yes sebo. Tubulireyo ensonga bbiri. Yes sebo. Hmm? Tubulireyo ensonga bbiri. Yes sebo. Lwaki eggwanga erimu lisobola okuggulawo olutalo ku ggwanga eddala? Zisobola okubeera empalana nga nga zivudde ku ki? Kubanga ekibuuzo kigamba tuweeyo ensonga bbiri lwaki eggwanga erimu lisobola okuggulawo olutalo ku ggwanga eddala. Zisobola okuba empalana nga zivudde ku byanfuna. Mm. Busobola okuba obuzibu nga buva ku ku ngeri e, oba kisobola okuba nga obuzibu buva ku nsi Emu ng'ekyokoza ginne waayo. Ng'ekyokoza ginne waayo. Ye ssebo. Bw'aleeta ekisingako, ebyenfuna biyinza bikulwanya bitya eggwanga? Osobola okuwulira ennugu ng'oli alina afulumya n'ayingiza nga ye yeeyongera ye mu nsi ye nga bafuna nnyo ng'ate ggwe ebibyo bali bwe batunda ggwe ebibyo bigwa n'onyiiga nnyo n'obalumba. Katulabe n'onyiiga nnyo n'obalumba. Singa ensi tezimazeewo zinne waazo. Eggwanga erimu lisobola okulumba eddala okuliraga amaanyi nti amaanyi lye lisinga oba okugezesa ebyokulwanyisa byalyo. Nga y'ensonga evuddeko? Ye ssebo. Eggwanga erimu lisobola oddumba eggwanga eddala okulirwanyisa nga lyagala liwamba lirifuule kitundu ku nsi yaalyo. Nga lyagala oddiwamba eyo tugikkiriza. Naye okulaga obulazi amaanyi ng'erimu liwalumba linnaalyo liriraga nti tukusinga amaanyi. Ssebo lisobola n'okulumba eggwanga eddala oba nga linene eggwanga liba lyazze ne likyokooza liri eri. Nga bw'olaba nti abagundi aba Hamas baalumba Isirayiri bagikyokooza kati na bano nabo ne bajja. Kale nja kuwa akabonero kalamba. Nkeyanziza nnyo ssebo. Otyo ne tukomawo era tuli wuwo. Ye ssebo. Tuweeyo engeri ssatu Olutalo gye lusobola okuzza eggwanga emabega. Tuwe engeri ssatu ez'enjawulo olutalo gye lusobola okuzzaamu eggwanga emabega. Ssebo we wabeerawo olutalo abakulembeze ab'amaanyi battibwa. Bwe battibwa ekitegeeza nti ebyobufuzi bw'ero eggwanga bibeera bigenda kufunamu akaseerera biddemukko emabega. Wabeerawo olutalo wabeerawo okuttibwa kw'abantu. Kyekimu kyoyogedde nekyosoose lwakuba wali ogambye nti abafuzi abakulembeze ab'amaanyi ekyo tukitwalire wamu kyonna nti abantu battibwa. Aha, ekyokubiri. Ssebo wabeerawo olutalo wabeerawo okwonoona ebizimbe ebikolebwamu ebyobusuubuzi. Aha. N'ekirala wabeerawo olutalo ebyensuubulagana bikosebwa olw'okubanga abantu abamu babeera batya okuyingiza ebyamaguzi mu eyo eggwanga n'okubifulumya. Emirimu tegisobola kutambula mu ntambula eya bulijjo ng'ensi erimu olutalo. Yes ssebo. Obubonero busatu. Ne mbweyanza. Omutujju. Tugende. Aha. Ow'ente. Ye ssebo. Situla ku muzindaalo ogwo. Awo. Ngako tulabe. Ow'ente. Wangi ssebo. Ogenda kumbuulira? Ye ssebo. Leero ganaabuuka ensaka. Leero ganaabuuka ensaka. Ye ssebo. Olowooza bw'ayogera nti ganaabuuka ensaka aba ategeeza ki? Aba ategeeza nti wagenda bbaawo essanyu lingi nnyo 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 nnyo. Nga liva ku ki? Nga liva nga liva nga liva ku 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 Mulonda. Nga liva ku Bagenda kulonda. Bakulonde? Nedda. Eh. Nga liva ku, ku mukolo ogumu mu nnyumba. Mulonde. Londa tulabe. Essanyu liba liva ku byakulya. Bitya? Nga bagabuddewo ekijjulo nga bagabye emmere. Kati abantu ne balya ne bawoomerwa nnyo ne basanyuka. Waliwo kye mulekayo. Nga bagabulidde mu nsaka. Nedda, nedda. Obadde olina ekirala ky'oyogera? Kwata omuzindaalo tulabe. Nga wazaalibwa omwana omulenzi. Akibalemye mwenna. Nga bafunye ennyama. Tugende ewuwo, kwata omuzindaalo. Yes sir. Gw'ogenda kumbuulira nti ekyavaamu ne yeeyokya omusubi. Yes. Kino kitegeeza ki? Okwekweka ssebo. Okudduka hmm? Okudduka n'obulawo ne weekweka. Obubonero busatu. Mbweyanziza nnyo ssebo. Weewaawo. Ndakiwandiika buwandiisi. Bw'okituuka obeera ofuna obubonero mukaaga. Federo Buganda gy'eyaayaanira yalikokko wano. Federo oba enfuga eya federo Buganda gy'eyaayaanira yalikokko wano. Yaliwo wano okuva mu mwaka ki okutuuka mu mwaka ki? Yaliwo wano okuva mu mwaka ki okutuuka mu mwaka ki? Kibuuzo kizito kyetuva tukiyita kakongolazziga. Oli bw'akituuka aba agenda kufuna obubonero mukaaga. N'omutujju n'agalula. Mumaliriza ndeete kino. Kiikino Namatovu omaze okuwandiika? Tugende wano. Omuko agaba mwannyina emirundi ebiri naye nga gyombi amulyako ebintu ayitibwa atya? Abato, lino lye ddoboozi lyammwe. Gavumenti eteekwa okubeera accountable nti gavumenti eteekwa okuba nga esobola okunnyonnyola buli kaseera konna omunnansi gy'ali. Gavumenti eteekwa okubeera accountable nti gavumenti eteekwa okuba nga esobola okunnyonnyola buli kaseera konna omunnansi gy'ali. Gavumenti eteekwa okubeera accountable nti gavumenti eteekwa okuba nga esobola okunnyonnyola buli kaseera konna omunnansi gy'ali. Otyo abato muwandiike eryo eddoboozi lyani? Mwe abakulu eryammwe liirino. Obucere bwonna bakolere mu kibiina kimu tusobole okulaba nti quality teyonooneka. Ogenda okwetegereza ng'ekibiina kya Radfo kirudde mu katale. Obucere bwonna bakolere mu kibiina kimu tusobole okulaba nti quality teyonooneka. Ogenda okwetegereza ng'ekibiina kya Radfo kirudde mu katale. Obucere bwonna bakolere mu kibiina kimu tusobole okulaba nti quality teyonooneka. Ogenda okwetegereza ng'ekibiina kya Radfo kirudde mu katale. Ku bakulu nti enkola ya federo yaliwoko wano okuva mwaka ki okutuuka mwaka ki? Namatovu agambye okuva 1950 okutuuka mu 1962. Nakasuwa n'agamba okuva 1966 okutuuka mu 1993. Nakasuwa ate gino emyaka singa obeera ojjukira bulungi wandibadde omanya nti n'Obwakabaka kennyini tibwaliwo. Enkola ya federo yalikoko wano okuva mu mwaka gwa 1900 okutuuka mu 1967. Omutujju n'alyoka akufuna. Eh, ekibuuzo ky'omutujju Kyekyokubiri. Ekibuuzo kibadde kigamba Namatovu agambye nti bamuyita Kirumira mpuyi bbiri. Nedda. Ono Nakasuwa n'agamba nti Kisoddo. Nedda. Kati awo tebafunyeewo. Kale kaakati tugenda bawandiise bwe bati eddoboozi muleete muleete eddoboozi muleete eddoboozi wataddeko erinnya lyo kuba tusigazzayo kimu kakasa Nakyanzi awandiise bwati ono muto nti eddoboozi eryo lya Honalebo Anita Anet Anita Ndiwalana John agambye eddoboozi lya Joel Ssennyonyi. Banange abaana abato guno omulembe gwe mukuliddemu mulembe gwa kuwulira mikutu, emikutu egya leediyo, emikutu egya ttivvi. Mulekere awo okumalira obudde bwammwe eh, ku musseeyo nnyo timuli bato nnyo okutandika okugoberera ebigenda mu maaso mu ggwanga. Bonna tuwaliwo atuusa eddoboozi eryo. Namatovu bano bakulu agambye eddoboozi lya Jessica Lupo. Ye Namatovu. Nakasuwa mukyala Rebecca Kadaga. Eddoboozi ly'abakulu lya mukyala Rebecca Kadaga. Nakasuwa n'afunawo obubonero 3. Tugende mu Kakasa. Ne tutuuka wano mu Kakasa era nga wewagenda okuba nga wewasemba. Ku bintu ebikulu omuntu akola omulimu gwonna ogw'obusuubuzi ky'alina obuteerabira kwe kuwandiika kwe kukuuma ebitabo bye ebirimu engeri gy'ayingizaamu ate ne gy'afulumyamu ensimbi. Uganda Revenue Authority bw'eba ng'ekebera okuzuula baani abalina okusasula n'obutasasula misolo kubanga waliwo omuwendo ogw'ennyingiza gw'etandikirako okuwooza emisolo. Ebitabo bino bye biyamba okukusasuza omusolo omutuufu oba obutasasuzibwa musolo nga bakizudde nti bizinensi yo ekyali wansiko ekyakula. Kino kiyamba omusuubuzi obutaddukira bwereere misinde kwekweka bbanga lyonna oluusi nga bizinensi ye ekyabulako okukula ng'alowooza nti aba revenue bajja kumukwata. Ekibuuzo, okukuuma ebitabo kugasa ki? Kale bamaliriza Nakasuwa agambye kiyamba aba revenue okugereka omusolo omutuufu oba okukulinda oba okulindamu okugerekera nga bizinensi tennakula. Bw'otyo bw'owandiise. Namatovu kigasa akoze bizinensi okubitwala ku URA okukebera ebitabo. Okulaba oba asasula omusolo. Byebyo tufundikidde. Kigasa akoze ki? Akoze bizinensi. Kigasa. Kale ngenda kuba ennyonyola ndowooza ngenda kubawa obubonero 3. Bitambudde bwe biti eby'ekiro ky'olwaleero kyannaku essota likubyeyo obubonero 9 bwokka likubye ow'engabi obubonero ne libutwala. Kale obubonero 9 abufiiriddwa ate ne likuba n'endukusa yaawo libagasse ne libazingazingamu awo. Bw'atyo nno Namatovu Immaculate mukazi ngabo we Butambala naye ng'abeera wali Kayenje kubonera 75 asobodde okukungaanyako obubonero 21 naye bwandibadde eyo 32 singa essota terimubozze. Endukusa ye bambi ne yeekakaba nga yamamba ndi walana John Tana Linox Junior School ku bubonero 25 endukusa eno ekoze efunye obubonero 19 omugatte bafuna mugatte ne bafuna obubonero 40. Ne tugenda ku Wenjovu Nakasuwa Gladys Laddu ekuba mujoozi Nansana wali Kabumbi ku bubonero 75 afunyeeko obubonero 45. Endukusa ye nga yante Nakyanzi Denita St Stephen Nansana Joseph wali ku bubonero 25 omwana ono afunyeeko obubonero 17 omugatte ne bafuna obubonero 62 bwe batyo ekibira ne bakisomoka beegasse ku mutendera ogwokuna.